Sabiti yewedde minisibye enjigiza vyo netegeza ngabana bonna we balina okuyisibwa badde mu kibiina ekiddako. Okusobola okwewala abayinza obutategeera nsoma mpya yatandikibwawo kati emyaka ebiri weddo. Kyokka bannabyanjigiza bagamba nti okumala gayisa abayizi okugenda mu bibiina ebirala kyandikosa ebiseera by'eggwanga eby'omu maaso ng'abantu abanaafuluma bakuba ba kibuggwe. New curriculum egende mu maaso. So in that way ntegeeza tusobola okubeera ne set of exam nga za mirundi kya ebiri. Eri ku old curriculum n'eri ku new curriculum. Ne singa tunaali mu kukola ekintu ekyo nga tutya kosi ekiriko tujja kwekana nga tufulumya ba engineer ne ba dokita n'abalabo ne ba professional bonna si mu firimu eyo yokka nga tufulumya professional abali half baked abakola ekintu ekitatuukiridde. Isa buyisa bantu abatategedde ekintu gye biwunzikira omufunye civil engineering naye nga ne byanaakola tabimanyi. N'ojja osanga nti omuwadde omulimu naye ng'akoze gadiwengale omuwadde kukola nguudo myaka ebiri nga mwateeka obuwumbi bwa ssente byonna byonna ng'enguudo ziba mu ngose olw'okuba nti bayinginiya abagenda okuba nga bafulumye kweyo embeera eya kalisiyamu empya nga tebabimanyi ebinaddirira bannayuganda ffe tujja okukaaba. Joseph Ssewungo mbaako okuva e Kalunga ate nga munabyanjigiriza agamba ntalabangaku mu ssomero lyonna bana bayisibwa buyisibwa. Bamukkiriza abaana kuyita bonna tebasobola kubaana magezi ge gamu. Essomero ettuufu lyonna erisomesa abaana lirina okulaga abagezi abali wakati n'abasembayo wansi. Kyovula bagamba ddamu wetegereze naye enkola y'abano bejjako bujja kalikyulamu yonna era essomero lyonna eriyisa abaana bonna nibaga nti bonna bafunye first grade liba abnormal. Isaac Atomusango omusomesa omutee ku setene kwa St. Lawrence era nga mutandisi wa Kirembe Memorial Senior School ntiyana agamba nti essomero empya inatandikira ku zisetendekero wamu n'amatendekero agasomesa abayizi olwo abasomesa abafulumizibwa ne baba nga basobola okusomesa abayizi ebintu bye bategeera obulungi. Makerere University oba University system ya stoppinga development studies naye essaawa zi waliwo abaana batasobola kuyitira ku luli musomoberamu abaana abaakola kyabalina ziriteeke mu kkoosi eyo bugenda mu basettingira ekizaamu mweyo kkoosi yaabwe gye baakola ki gye baamisinga. So nsuubira kyekimu nyinebwe kyeyalibadde ekola neeteekawo wiire ne mmanya nti mulimu abaana batasobola kuyita bibuuzo abatasobola kuyita bibuuzo abo abaana babasettingira yegayo ebibuuzo byabwe bya old curriculum atiisa okumala emyaka esatu egijja ki mu maaso. Kansala Faizo Ssebayiga okuva Mutunga ate nga mutandisi w'amasomero agamba nti minisitule y'ebyenjigiriza okukulaakulana yeetaaga ebyomu bannabyabufuzi kuba bakola ebintu bye batamanyi. Nze ngamba nti ebyenjigiriza byabadde byetaaga okuba nga bikulemberwa omuntu omusomesa oba omuntu abitegeera okusingako funa munnabyabufuzi omubusaamu okubeera nga adibagana byonna byonna. Kikimanyi bulungi nnyo ku gavumenti ezaakulembereza emabega kati olaba ng'obote manya amini yaliwo yaiti yasoma naye ng'ate system yaliwo yali nnungi abaana baasomanga amasomero gaabeerangawo mu butuufu n'ebyokulya ebitabo byonna byavanga ng'omwana abisanga ku ssomero. Ono bano wasabidde abakulu mu minisitule ebyenjigiriza okubeera abagumiikiriza basooke bafulumya ab'ensoma enkadde olwo tusobole okufuna ab'ensoma empya abakwafu ennyo. Mfe kyobayisa obuyisa bagumiikirize tumalize n'enkadde abo abapya abasiga abali wakati babasomesa enkadde bagiguse senior 6 badde mbasetinge bafune cream era tugende okufulumya bannayuganda abalungi mu kifo ky'okufuna abaana abatajja kusobola era abajja okubeera nga beevumaga Eggwanga mu butuufu waliwo abamala okusoma nga n'ebyakola tebiriiyo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.